Tubalamusizaako bassebwa ne bannyabo. Ono Kalera Espas okuva mu Bayino Local Agro Enterprise. Bayino Local Agro Enterprise tuli balunzi ba nkoko Nansi. Tubeera n'enkoko ya Day One ku 13. Tubeera n'amagi amaganda agag'okulya n'agag'okwaluzaamu. Tulinawo enkoko y'omwezi ku 1,000. Tulinawo ezo enkoko ezituuse okutundibwa. Abalina embaga emikolo musobola okuba nti mutukubirako ku 0742 43 23 19. Mweno video waliyo abalunzi abaze nga baneebuuzaako nti balina ekizibu kya flu ne senyiga ku faamu zaabwe, nga babuuza biki ebyo biviirako senyiga ne flu kuba nti tebiwona ku faamu zaabwe. Kunze katujja tugabanire wamu ne ba subscriber bange ku biki ebiviirako enkoko zaffe kuba nti teziwona flu ne senyiga. Ekisookera ddala enkoko gye wazijja kikulu. Soosi y'enkoko kikulu nnyo oba ng'oli wakufuna mu guno omulimu. Parent stock yavaamu amagi agavaamu obwana bwe baakuwa oba nga yali erina senyiga mu kaseera ke bajjiramu ago amagi agavaamu obukoko bw'olina. Emikisa giri 9 ku 10 okuba nti enkoko z'ofunye okuva mu eyo parent stock zirina okubeera ne senyiga. So kyalibadde ky'amagezi nti mwaka akaseera balunzi bannange enkoko bwe ziba zirwadde senyiga amagi togaaluza waakiri baguze abo abalya okwewala okuwa kasitoma zino enkoko kuba zijja kuba zifuna senyiga buli kaseera. Then ekyokubiri enkoko bwe ziba nga nto mukadde ka brooding awo yadde nga abalunzi batugamba nti brood erina okuba nga bagisabise bulungi. Kyalibadde ky'amagezi okuba nga at least waliwo omuwaatwa oguyisa ku mpewo kubajjukira zino enkoko ziba zirya nga tezifuluma. So kati tekikola makulu okuba nti zirya we zifuluma naye nga eno empewo terina gyekola ki, terina gyedda. So yadde nga osabika buluda making sure nga at least olekawo omuwaatwa ogusobola okufulumya eno empewo ebeefulumye ebeevudde mu ezo enkoko kuba eba nkyafu, era nga gusobola okukola ki, okuyingiza at least empewo ennyonjo mu kiyumba. Kino kijja kuyambako okuba nti enkoko zo tezifuna senyiga. Then ekyokubiri amanda ge tukozesa mu brooding. Kya bulabe nnyo okuba nti oteeka amanda agavaako omukka mu nkoko. Jjukira like nga bwe tugambye waggulu awo nti brood eba nsabike. So kati guno omukka we guva kwaga amanda tegulina we guyitira, gusigala mu kiyumba kati ogwo omukka ne guba nti guyingira zino enkoko. Kino nakyo kiviirako enkoko z'okuba nti zikola ki, zifuna senyiga. Then ensonga endala enfuufu eyitiridde mu kiyumba naye eviirako enkoko z'okuba nti zirwala senyiga. Enfuufu eno eyingira mu respiratory system y'enkoko neeba nti ezireetera okulwala senyiga. Ensonga endala obukuta bw'okozesa mu kiyumba nakyo kikulu. Obukuta bwa mirundi mingi bwe tukozesa mu nkoko zaffe waliyo kye bayita empumbu, sawdust mu luzungu, waliyo wood shavings, ebyo ebikuta ebiva ku mbaawo nga baziranda. Then nebeerayo coffee husks, buno obukuta obuva ku mwanyi nga bakuba kase. So okozesa empumbu emikisa giringa 9 ku 10 nti engeri ebuli mu small particles bujja kuba buyingira mu nnyindo z'enkoko zo bugende mu respiratory system bubeere nga buleetera enkoko zo senyiga. Lwakuba mbeera naye nga tulikomendinga okukozesa obukuta buva ku mwanyi bulungi nnyo, naye ate nabwo oba wakubukozesa kyetaaga at least n'obuwewa enfuufu eyo neeba nti evaamu. Buno bujja kukola bulungi enkoko zo. Then ensonga endala ebiyumba enzimba yaabyo kikulu. Waliyo ebiyumba naye nga engeri gye babizimbamu tebifulumya mpewo. Kino kijja kuba kizibu nnyo enkoko z'okuba nti ziwona senyiga kuba newezifuna senyiga tewali muwaatwa gufulumya eno empewo ekola ki, eri munda mu kiyumba kyo.
so kyalibadde kyamagezi nti oba ozimba ekiyumba at least futi ekinene ennyo futi 3 okuva wansi, awasigadde wonna wabeerewo obutimba such that empewo eba eyingira ng'ate efuluma bulungi. Ensonga endala amazzi ge tuwa enkoko zaffe. Waliyo abalunzi ng'enkoko baziwa amazzi gano ag'enkuba. Amazzi g'enkuba in fact galibadde ge gasinga okuba amalungi okuweebwa enkoko zaffe. Naye ekikyamu ekiriwo nti gano amazzi olumu bwe gava waggulu amabaati gano gaba makyafu. So amazzi we gakulukuta okuva ku mabaati geetabula n'ebintu ebikyafu, ate we gava ku mabaati ne gagenda mu tanka. Abalunzi abasinga tanka zaabwe tebazooza oba amazzi agali mu tanka tebagatwitinga. Kati kino kijja kuba kya bulabe nnyo okuwaaga amazzi enkoko zo zijja kuba zifuna ssenyiga. Teweerabira nti ku Bayino Local Agro Enterprise tulina enkoko ya Day 1 3,000, tulinayo enkoko y'omwezi ku mutwalo gumu, n'ezo enkoko eziba zituuse okuliibwa. 0742 43 23 19 ye namba gy'osobola okuyitako ne tuba nti tuwayawayaamu. Ayinayo ekibuuzo kyonna ne woba nti totubuukingako nkoko naye ng'olinayo ekibuuzo kye waalyagadde okutegeera ku nkoko zino ennansi, osobola otukubirako oba ku WhatsApp ne tuba nti twogerayogeramu. Tetujja kusuukako wano mweno vidiyo, mwebale kutuwuliriza.